munzikirize endala mbabuuzizaako nnyo mikwano muje balejje mutuusaako engalo aba Shifah the Hustler mpya mukwano ne kusaba subscribing okone ne kade na video neginateekangayo ate kujja okuba ng'osooka okugifuna omukadde kyokola ky'amaanyi kyokola kya ttendo nsiima nnyo nakolera nzize n'omukulu Fred Lumbuye ng'alina obugambo bwatuwayo ffe nga ba hustlers bankuba kyeyo buli omu gy'oli gy'opatikanira wuliriza obugambo buno mukwano gw'abadde ali woli naye ng'ogamba oba nkyuseemu oba nzire waka mbutuufu tube bagumiikiriza zilongazi mbutuufu bakuwa ekyokulya webaka bulungi omusaala bakukuwa mu budde kwegamba nga ku bintu by'oyagala at least ofunako 60% mukwano tugume tukole tuwulirizeeko omwami ono era obugambo bwatuwa butubeeremu tubutwale mbutuufu Uganda yaffe oba wakoma mu senior 4 ofuna 1.5 newankubadde nti okozesebwa to the extent webaka obudde butono oba oli ebintu bikyamu bw'obanga okyayina contract obanga eweddeko ng'ofuna million emu plus please stay where you are don't papa there is nowhere you going in Uganda has nothing teri kiyo stay where you are sigala ng'okola nkiddamu gw'oyinza ogamba nti oliyo obonaabona mu kiyumba naye omusala gw'ofuna gusinga omusawo gusinga owa police gusinga ow'amagye gusinga omuntu akola mu banka naye nga bakuyita kadama so you must be very proud of yourself nti okufuna 1 point plus bofuna emitwalo 8 mu Uganda agifuna abeera mwana wa munene tulina okwenyemereza mirimu gya okitegera mu Uganda agufuna abeera mwana wa munene kadama mulimo gwa pay so nze nja kugamba buli muntu ali mu kiyumba weekube mu mutima nga tonnadda Kampala kuba teri kiriyo kola ky'olina okukola teweekubagiza kubanga by'oliko gwasinga okukola ki gwasinga okukitegeera kimanya wekiri ngenze mu maaso bwe nva ku mmwe abali mu biyumba nga mmaze obbawa mu information yammwe ngenze ku bantu mwena bali mu diaspora bali mu nsi ezisingako enneneko nga mbagambye nti mukola ekitundu kya kusatu okutambuza eggwanga Uganda mu byenfuna kiteeberezebwa okusinziira ku mbalirira entuufu abala ebitabo by'ennyingiza mu ggwanga naddala ssente ziva ebulaya emutalo w'amayanja buli mwaka bannayuganda bali mu diaspora ng'oggyeko bano abali mu Middle East buli mwaka kiteeberezebwa nti muyinza okuba muyingiza $1 million ezisukka mu 2.5 buli mwaka muzimba mugula amapoloti mukola business muwerera abaana mukola buli kimu ekyetaagisa kitegeeza sente bwe zingira mu saturation ziba zikola ky'amaanyi nnyo kati nammwe mukitegere nti mulina value y'amaanyi nnyo mu Uganda era mulina omukono gw'amaanyi nnyo era singa mugamba nti mukendeeza ku spending yammwe gye mukola nga mukikola mu Uganda kitegeeza naba talina option ndala gy'agenda kukolako kitegeeza ki temuggwamu maanyi mulemere ku nsonga olw'ensonga nti bano abasajja tebajja kukolera bannayuganda baliwo okusula busuzi Uganda yensonga nti buli kimu kye bakwatako bakibba bubbi eggwanga liryo omuntu ali e Uganda tojja muloozesa nga gwali e Bulaaya gw'omanya ensi bwetambula kyovula abantu b'e Kampala tuba ebigambo bya mukulu Lumbuye byebyo gwe munnange wenna ali eyo ng'owulira okooye ng'owulira bikutamye oyagala kwatakuba okudda waka mu butuufu nga toyina ky'oyinawo mukwano nkusaba gumiikirize tewali mbeera ya lubeerera ante eddungi liva wala kati essaawa eno olaba nti oyita mu kunyigirizibwa okw'amaanyi naye ng'ekiseera kigenda kutuuka butuufu nga gwe ddooni nga buli akutunulako agamba waawo kitegeera nga buli omu akwenyumirizaamu nga buli omu agamba kale singa mbadde gundi naye ng'ate gy'oyise mu mbeera okutuuka wooli nga tebibadde byangu so tube bagumiikiriza tube bakkakkamu tukwate mpola kyenyinza obasaba mikwano gyange era kyensinga obakubiriza ennyo kubeera nga twekwata ku Mukama Katonda awaganye fukamira osabe
mwegayirire akuyisemu okusoomozebwa kw'olimu oba embeera eyo yonna embi gy'olimu. Ebirungi fukamira omwebaze tokoowa, ye buli kimu akiwulira wookaabya amaziga agasangula lwakuba nti ebiseera ebimusala alwawo okuzaanukula naye nga abeera ategedde ki ky'oyagala era buli kimu abeera akiraba naye ng'ekiseera kiba kijja kutuuka mukwano akwanukule togwamu maanyi. Mbagala nnyo mbagaliza ebisinga obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu mikwano.